Bwetu tunuulire mabega wonna tubadde tetukitwala nga nsonga nga netball azannyibwamu eyo n'abeera nga alabikirawo naye njagala okutwala omukisa guno okubategeeza nti mu nteekateeka kati eziriwo naddala mu Bwakabaka bwa Buganda mwenva tulagibwa kati okutandika okwekunga n'okukunga okuteekawo netball era ng'agenda kutandika okubeera ku mutendera gw'amasaza gwonna. Kino nno baatulagidde twalagiddwa twasabiddwa okukitandikira ku mutendera gw'amagombolola tukutteka nnabwala omuzannyo guno ogwa okubaka. N'olwekyo omwana w'obuwala abeere mwetefutefu okubanga yenyigiramu butereevu tusobole okubanga tutambulira ku mutendera gwe gumu n'omwana w'obulenzi nga bwali nga bwe tulina ekikopo ky'amasaza mu mpiira ogw'ebigere era bwe twagala okutuuka ku mutendera ogwo nga tubeera n'omupiira gw'abawala ku mutendera gw'amasaza nga tugenda kukitandikira wansi eno naddala mu ssaza ly'e Buddu enteekateeka tugenda kuba nayo nga tuteekawo omupiira ogw'abawala mu magombolola gaffe gye kijja okutandikira era nga tutandikira ku mupiira ogw'ebigere mu magombola ate tuteekawo n'omupiira ogw'abawala mu magombola n'olwekyo tutambulire ku mutendera gwe gumu. Bwe tutuukidde ku mutendera guno nga tutandise okufuna ebibala mu tournamenti eno ya Lubowa Ssebina Foundation. Twafuna dda abantu abaalaba abaana bano ne batandika okubajjamu era babawadde bassaliz mu masomero ag'enjawulo ze tujja okugenda nga tubategeeza oluvannyuma. Era waliwo n'amasomero amalala agakyali mu kwetegereza abaana nga gatusuubiza okubawa bassaliz. Ate ng'ekyo gwekyo kigendererwa kyaffe ekyasookera ddala okulaba nti abaana baffe bano nga bwe tukulaakulanye ebitone byabwe naye nga nabo ate bwe bafunamu ebintu ng'ebyo kati ng'okufuna bassaliz beeyongereyo okusoma abaali bakaluubiriziddwa okusoma olw'ensonga y'essente. Netball muzannyo mulungi nnyo nga n'emirala emizannyo gyetugenda okwetabamu bwe giri naye omwana ng'awaddeyo obukugu bwe obudde bwe n'amaanyi nakkiriza okuwabulwa okutendekebwa tujja kumaliriza tuli bawanguzi. Akabonero akalaga nti bwe tubeera nga tuli wamu tusobola bulungi okubaako we tukola ki we tutuuka. Ate ng'abaana abo abawala bwe tuba tubataddemu amaanyi twagenda okulaba nga ne mu ggwanga lyonna olaba tulina ttiimu ya Uganda ey'abakyala ababaka omupiira naye twagenda okulaba ng'ate tulekeddwa nnyo emabega kati n'olaba nga amawanga agamu gaba ne ttiimu eziwera 3-4 naye ffe twali tulina ttiimu emu tugamba oli bw'alwala nga mufunamu obuzibuzibu naye kati twagenda okulaba nga singa tutumbula ebitone by'abaana abawala ne bajja ne batandika okubaka omupiira kijja na kutuyamba okubakuŋŋaanya nange ng'ali mu byobuwangwa kijja kunyamba okulaba nga abaana abo abawala n'abakyala bwe babeera ewamu bajja kusobola okusitula omutindo gwabwe n'obwakabaka bwaffe tulabe nga ebitone by'abaana ebyo tubisitula.